Abakola omulimu gw'okuzimba ebbibiro ly'amasannyalaze erya Isimba hydro plant e Kayunga nga bwe baginyumiza mannyo. Omulimu guno gwakwasibwa kampuni y'Abachina eya International Water and Electric Corporation era nga bano minisita amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo yinginiya Irene Muloni abalambuddeko okulaba omulimu we gutuuse. Nga twagala okulaba nti omulimu ogwo gwe bakola bagukola bulungi kubanga ddamu zizino zigenda okutuweereza ng'Abannayuganda mu myaka 5 n'omusobyo. Kitegeeza nti twagala babelenga bagizimba bulungi. Akulira kampuni eno Panzaolin amwanjulidde pulaani y'ebbibiro lino nga bwegenda okufaanana nga liwedde. Juzi wabaddewo okwemulugunya nti osanga waliwo ebintu ebitakolebwa obulungi. Bino bye tulabye bye bazimba tusanze ebintu bingi naye nga babizimbye bulungi. Minisita Muloni wakati mu kulambula waliwo ebifo byasanze nga birimu ennyaafa kyokka na kino kiwadde bayinginiya akaseera akazibu okumunnyonnyola ennyaafa zino kwe zivudde era ne bamukakasa nga zitalina buzibu. Kale ebyo byonna tubitunuddemu contractor n'atukakasa era ne bayinginiya betutambudde nabo ne batukakasa nti ebyo bibeerawo mu kuzimba amakolero amanene nga gano naye kikulu ntola abantu okugoberera entegeka eyo sementi otaddemu yenkana wa omusenyu gwenkana wa amayinja genkana wa. Ebbibiro lino erina baliwedde lyakwongera ku bungi bw'amasannyalaze akozesa Bannayuganda nga lyakutuwa megawatts 183 era minisita ategeezezza nti ebbibiro lino lyakugwa mu bbanga lya myaka 2. Ne kalisoliso baffe bano nabo ne tubagamba nti mwongere okulaba nti contract ono emirimu agoberera ebyo bye twateekako ki. William Mutyaba yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.